Mukama Yesu Kristo yebazibwe nnyo, mbalamusaako nnyo, mikwano gyange mwenna, twebaza Katonda ate olw'olunaku lwaleero, atuwadde ekisa Yesu ekimuweereza. Omanyi okuweereza Katonda kisa, era tetukyenyumirizaamu. Tetukyenyumirizaamu nti tobaawo mu bya Katonda tetuliimu nti n'ogundi yasinga, gundi yasinga. Okupima si kwaffe. Naku lumu Yesu yagamba nti bwe mumala okukola ebyo ebyabalagirwa, mugambe nti ffe tuli baddu oba tuli baweereza abakola ebyo ebyatulagirwa. Tuli kwegamba si byakwenyumiriza nti nze nsinga gundi yasinga, kasita tukola ekyatulagirwa kyetulina okugamba. Twebaza Katonda, ffe baani abaweereza Katonda, gwani aweereza Katonda. Weebaze Katonda kubanga yakuwa obuvunaanyizibwa mu bwakabaka bwe. Ate nno kankubulira kino, we are saved to serve. Eyo statement nyina gye nagijja naye nenkolera nnyo. We are saved to serve, twalokoka kukola, twalokoka kuweereza. Bw'oba tonnaba kutandika kukola, it is your time to wake up. Kiseera kyo kya kuzuukuka, zuukuka otandika okukola, kubanga ekiseera kyekyo, ekiseera ky'okukola kye tulimu, tuli mu budde bwa kukola. Bw'oba tonnaba kutandika, zuukuka. Zuukuka, Mukama akuzigireko ekifu olabe w'olina okuyita okukolera Katonda mu linnya lya Yesu. So maniriza olwaleero, Mukama bawe omukisa. Tuyitibwa The Christian Research Desk. Lwaki tuyitibwa The Christian Research Desk? Kubanga Katonda yampa erinnya lino kubanga nagenda okulaba nga waliyo abantu abalina bulisaaki naye nga bulisaaki bwabwe bubulamu, ng'ate tebulina, nga si bwakikuli sitaayo. So ne tulaba nga olw'ekisa kya Katonda, Mukama n'atuwa erinnya lino nga naffe tuyinawo The Christian Research Desk. Nabasuubizza nti mu maaso awo nja kutandika okukola live nga nzija nga mumbuuza ebibuuzo nga mbyanukula olw'ekisa kya Katonda. Tunabeera ne discussions ennungi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abantu bangi bambuuzizza ebibuuzo, ebintu ebyo wabiyiga otya? Watandika otya okusoma Qur'ani? Watandika otya okusoma Oluwalabu? Ebintu ebyo wabiyiga otya? Nabasuubizza nti live ndi okuddako before Sunday, kubanga nzikiza Mukama bwe nabeera mu kibuga, tujja kukola live ng'era mu studio nga bwe twakikoze olunaku lw'eggulo olwa Sunday. So tujja kubeeranga ne live stream every Sunday bwe nabeeranga mu kibuga nga siri mu mission. Naye nabasuubiza ne mbagamba nti nja kubannyonnyola ebintu bino engeri gye nabitandikamu, lwaki nabiyingira. Nayingira nti enjiri eno nze ataali musiraamu, ataazaali omusiraamu. Actually kankibagambe kino, my father is a pastor, taata wange is a pastor, ne mama wange mukyala pastor. Yes, but nze ndi mubulizi wa njiri, ate enjiri gye mbulya ya apologetics, ya kusoma Qur'ani, kusoma hadith, kusoma tarehe mpaka kuwulira bulungi. Kati ate nze yenjiri gye mbuulira. Naye nga bali ffe mu maka ge twakulira, ewaka we nazaalibwa tewaali Qur'ani. Qur'ani nzifunye nkuze nga Mukama amaze okumpa ekisa kino ate nga mpisa okukola omulimu guno. So njabawo obujulizi mbabulira engeri gye nabitandikamu, nze ataali musiraamu, engeri gye nabitandikamu abantu bangi bambuuzizza wali musiraamu, nti saali. Abantu bangi ne bakiwakanya, tekisoboka, tekisoboka. Bassebo ne bannyabo, kisoboka. Naawe atali musiraamu, naawe atali musiraamu ng'owulira oyagala okubuulira enjiri eno, it is possible for you okufuuka nga nze. Kisoboka ggwe okwogera ebigambo bino byenjogera n'okunsinga, kubanga nyira abantu aban training okuyogera ebigambo bino. Naye olwaleero nabo batula ne babaako bye banjigamu. Amakulu ba training nga student, but naawe amwe teacher of which nabo osobola okutula ne babaako bye bayiga mu student waabwe. So naawe obeere, oyinza okubeera ng'oli eyo ng'olowooza nti nno okubanga toli musiraamu obanga tewali musiraamu tosobola kwogera bigambo bino. Nedda si bwe kiri. Mukama bw'amala okukuwa ekisa, Mukama bw'amala okukuyita, ateekawo enkola, akuwa akugattako abantu abakubangula, ate n'otuuka mu kigera ekisobola okukola omulimu gwa Mukama mu ngeri entuufu. So ebyo njabyogera ku live mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abanambuuza ebibuuzo mujja kweteekateeka, njalanga olunaku lwe tunaakola live. If not tomorrow, Wednesday, njakubamba bulira olunaku olutuufu
either tomorrow or Wednesday, njakuwa mabule dutu na vila nilaivu, mulinyari ya mkama feyesu. Nenga nyongero kuwa niliza, abawagira uweleza muno mkama pao mkusa, abawimilia nange mbieta ago, ebienja ulo, tuwaba denga tuetaga router, ene wifi ya Airtel, tuwaba detugula, abawimilia mkama pao mkusa tuwajifunye. Na ya tera nga nyongero bajukiza, tine mguwa muna ana, omwezo kujia, tuja kweta agaka sente, akana gula data, mbiwandika yeri mugundi mposts. Mufollow inge kwenye mpost sezo, mgeni mlaiki inge, mkomenti inge mpost sezo. Luachi, nti, nageno kulaba nga tuchetaga, because natuka kudala, wabana nageno kulaba, nga tuetaga daily videos. Ebyo kusomesa bingi, tuino obudde butono, olwaleero tetucha wangala kunsi kumala miaka mitano, okumala miaka lwenda, baada mbaji wangala nga, katolwaleero tetucha wangala miaka chikumi mwa atano bibiri, kala yaba chikumi atano jibali, na hizi chizibo kuwangale miaka bina, hani kusanga nga wangale miaka bina, it means, inti obudde butuina butono, ate waliwa abantu abatu singo obukulu, betuta ya gala bafi, Nse njiraba mzei mafaba siramu, nga msaje miaka nsambu chinana, eje miaka jibaja kuteka teka diru ogenda. To noru cha weba za muka mnoga, neolero lukende, nga cha magiru. Otanika nunga tuke, robu kezi cha magiru. Miaka chinana munana chenda, chenda muetangu, jibali, basiramu babula. Amaze miaka asatu wali mbu siramu, bamu siramu na busiramuzi, kumulembe guamina, ine miaka chenda. Abantu wa kusagala bafenga tebalo kose. Sagala afire mukubura yensonga lwachi postinga buli lunaku batakala balera kalabencha batakala bencha kalaberuli batala bakaluli akalabe okitegera buli lunaku tuteko okupostinga sitani tumuulize bubi tusesenyege yena abantu bebadde yamira sitani tumusesenye abantu beyali yamira ekyennyanja ngabo kyali kimize yona sitani naye alina abantu baamira nga yabeza abo tuteka bamusesemya mu linnya lya Yesu tubamusesemya tutya nga tuyita mukubulira njiri. Sitani sina wengena musanga muku watakabadia, atomo musanga wa. Singa sitani yali alabika, nga mtu, singa tuwa muku watada, nga tuwa musanga, singa tuwa mulopane kupolisi. Nima muku wala jine misango jempuja, jiba kuata abantu jine joku tambula, baine ngelije, jiba jita, musima ya aido, wa, tumusanza aido, bamukute aido. Bamukute, mumusanza atai, sitani singa tuwa mkula kude misanga, tuwa mulopa. Wadwa mzungu na ulira. Mbuya gula kwa stani umusangu. Mbuya stani ya mkemiye. Habe lemeleta mbishite muli. Stani ono mlopa wa. Stani ila ugena mlopa kupolisi wa mkwati. Kati. Sitani yengerije tumukwata mu. Tumukwati ila musara. Sitani yengerije tumuruma mu. Tumuruma kuyita kumukumuse semia baba deya yamira. Bilwase semia sitani umutugu baba deya wamba. Sitani chimuisa bubi. Chofala Bible ya gama mluka kuminatano musambu. No kiri ya wansawu. Inti mkuru ebera mbaga. Omubiomu. Omutu omuono njibwe yene nyana avamu mwono njina kiriza Yesu. Mbu mkuru eba mbaga. Omuono nyoyo sitani avamu sesemi. Bible che gama ayono na wa sitani. Inti na yu mwana wakatonda. Che yavala bisibwa. Amalewe mirimu ya sitani. Yokane kisoka satu. Mbu mwana wakatonda Yesu Kristo. Che yavala bisibwa. Amalewe mirimu jani ya sitani. Tumalewe mkwala za sitani. Mkubuli la njiri. Tubulire njiri sitani tubamuse semye baba de yamira mulinya lya mukama wa Yesu ne aba siramba ine ntegere gamba mbu sitani mbu nasoma lya de sorry na hadithi ya rusamba 5 mubiri nge gamba bwema muli emmere kakati muteko kubanga musimanya ekitole kyomu bwe kigwa mutaka ekyemmere akirondewo mangu akisimbuleko obuchafu akirie takirekera sitani kati ne nebuza sitani mu siramu bwabanga asobola nokulya emmere Luwachi temumu wogu tuwa na hafa. Wale kende. Njagala kuzibula bantu mwe maso. Basiramu. I'm trying to unveil you. To unveil your eyes. I'm trying to open your eyes. If truly Satan can eat food. Why don't you give him poison? Luwachi temumu wogu tuwa na hafa. Chine geza nti eyo theology. Eya ideology. Infu. Someone told me. Waluwa mtuomu ya ngamba. Walo hadithi ni Sahih al-Bukhari hadithi gamba atino sitani sitani asula munyindo za abasiramu chofala Muhammad yaganti bokera kumacha mbu isamazi munyinde mirundi esatu kubanga sitani asuze munyindo yo okuba yasuze munyindo ekiro kiramba choka hadithi endale gamba inti Muhammad bayabe mwenzi rugavu akchala ogenaje ne kigambe kigamba to these people bayirenge lyo kusosola abadugavu era go musiramu guli mudugavu wetaga Yesu watasosola mulangi Wetaga Yesu. Kubanga Yesu ya jirira.
abantu bonna abeeru abaganda abaki buli muntu yena Yesu yamujirira gw'omuddugavu wetaaga Yesu fa abaddugavu twetaaga Yesu nkiddamu if you are black ngomanyiti ino olimu firika olimu wa oba oli black America oba oli ani wetaaga Yesu namu abazungu mwetaaga Yesu naye Quran adithe gamba Muhammad yagamba nti alqalbul aswadu shaitan nti embwa enzirugavu sitani kale ekyembwa tukitunuulire lwaki yayogera kala nzirugavu kwaye andigambye embwa sitani naye specifying alagati embwa alqalbul aswadu shaitan nti embwa enzirugavu sitani kati embwa wekiri alqalb mbwa ekibuzo ate this color the black dog is a devil the color black fetwazale bantu libaddugavu Bwabanga ddala kala ya kulaka jirabanga sitani mujene wa Yesu atasosora mukara the bible says bible ya gamba li anahu akadha ahaba allahu li alama hata badhara ibuna huli wahida likai ulaya hilika kulu mani yu uminu bihi bal takunu lahu li ayatu la abadia inti katonda batu vya yagari nsi na oyo mwana buli mutu ya namu kilizale mokubula oba mudugavu oba muzungu oba wakatake take oba wagurini oba wayero oba wachi buli mutu ya nakiliza Yesu alimo kukula na yabe inoula mwuta kwao uliaga ala kalibula aswadu shaitani ya mbuye nzirugafu sitani ama kula wabandu gafu wabalabanga sitani ne unyo msilamu mbo olimu dugafu olimu na yugana muna olimu msilamu muhamadi ya kula wabanga sitani vive dukiriza Yesu ya nasusula mulanji ulira laile kumino munana mani yu uminu ya asuru oyoye nakiriza Yesu la yudano umisangote kumusinga Ama ladhi la yu uminu ya suru. Na yu ya takiriza Yesu kadi dino msangumu sinzi. Okala yende. Mani yu uminu bihi. Oyoye nakiriza Yesu. Oba mdugavu. Oba mganda. Oba mzungu. Oba mchi. Akiriza Yesu. Tegumu singa. Atamu kiriza kumu sinzi. Weta gana. Weta goli avuma anti. Aba mdugavu sita. Nuba weta gona ganti. Uli azikiriza gena mbua kaba kaba katunda. Kati weta gono. Yokana satu kumina satu. Yokana sato kuminasa. Ngai Musa bwe yawani komusota mudungu. Nga kuli akutunulako. Awonye zebwa. Bwe chitona buli muntu ye nakiriza Yesu. Agenda kufuna obulamu obuta gwawo. Kati wetaga Yesu. Teweta guli avuma kala ya bula kazifu. Fwe abaduga futuwaza misango kwele abaduga. Funa fatuli bantu baka tonda. Kati uli avuma kala ya bula kabu. Don't need him. Tuetago na hita bantu mwena. Yagati mjejeni. Mwema inaba koye, wamu liba dukafunga mkoye, wamu liba gurini inga mkoye, wamu liba runga mkoye, mjejendi, mwema inaba koye inange inaba umuza, oyo kwetu etaga. Kati ulira, njineta chika singi inji wano, njagala kubake enso nga anga bilize pisao, obemu, kubanga walu mkwanu wa yambu zize chibuzo, chikuwa nga kumoyo mtukufu, na ambu uzanti, omoyo mtukufu Yesu ya mga, ya gama tangena kumu, bwana vao, agena kumuweleza je, Iranga bayagati ngina kusaba chitange aleto muwezi nebirala Yesu mubufunza alinga aranga nti bwavao mwe mtukufu agenda kujja kati olinga mbuza Yesu ngatanna bawo amakuru ngatanna zaliwo kubanga Jesus existed before anything Bible bato bwegamba kuruberebere waliwo chigamba chigamba naba wali katonda chigamba naba katonda Yesu agamba before Abraham was a young na Ibrahim tanna bawo nze Yesu nabawo ebyo bi confusing abantu ba Allah Biba isabubi, neto mine chakula kuwanga biya wani, kwa Yesu is the Alpha and Omega, to ina chachikolera, because it is written. Echintu chonanga cha wani, kwa to ina chakuchikolera. Kakumulili, kuwanga chisoka, togeenda kuwa atajiri takasa zamu, uwakasa, singamu wa inobu yinza. Tewali chibarumanga kukuliati Yesu mwana wa katonda. Yesu nabwa na agamba, intini nungumita katonda wa mweze echitangi. Katia kumandi bade mkasalamu na ite musobola. Kati nabino mwina bibu mira. Yesu ya gamba before Abraham was a young. Munga Ibrahimu tani naba ona liwo. Kati tutemina cha chukuli. Yesu ngatani na jamu mwiri. Omoyo mtukufu ya liwo. Uwalu gana cha chibuzu chiyangu zisa. Ba Ibrahimu, ba Musa, ba Ani, ba Nuwa, ba Ani, ba Ani. Balina omoyo mtukufu ya liwo. Ngeida kuwa nukula. Kubanga bide vitu Bible ya bila mika budu unji. Bible chechitabo chitufe, chechitabo choka. Echide vitu nga chidiye ya unide. Nga biyacho bili mucho. Kakwe chokula bilako. When you go in the book of Revelation. Oja kusange vitu ebyo obuziba. Bible yoke kucheba ita Antichrist. Bible yoke kucheba ita beast in the book of Revelation. Yoke la kuche, yoke la kumillennium. Notoke na bisa nga mkuru ani.
Qur'an yagamba Masihi Dajjalu manya agenda kujja ate simanya kire Makka simanya akakati agenda kuba n'erinnyo limu simanya ennyindo omutuli gumu simanya okutukumu mutwe kibajjo mukono gumu kugulu gumu tebiriiyo oyo theology etaliiyo tebiina gye biri era abasiraamu temuyina kyemuyina ku Masihi Dajjalu mbu ate simanya Isa agenda kudda simanya amutuge tebiriiyo eyo bye muliko Masihi Dajjalu simanya majani wa majuja tebiriiyo Chovola mani anda te yabiyoke lakomu Kur'an te muli Masihi Dajjalu vitu vya mwini pange pange kutete nkanya mwawulila Yesu akoma wo wali yozibisiti kate Allah wa yagendo wa yagiza ako bigira lakati hata yagendo wele zensolo kakati buwebe zibuwebe walo aya wanu namba kankulage mchisao chalipele sodu ine solo jetu somako joka Allah kati hae sole yozenyo jiweleza hadi chengulaga inti yabitu wendo mwete mwawe kwa kumanya kubyo Kur'an yagiyalezebo yobusimu Allah ya gama atibaga mamu Kurani Allah ya kuma ya kuma Kurani ateno ya laziwa kandabe kanjikebele unungi walutulabe aha Kurani yangi Allah teyaji kumire romani Kurani asina mbatu gama mbu Allah kuma Kurani mbu inna nazali na zikira wa anna lahu la afidhuni mbu irafe Kurani tuwaji sera tujaji kuma enebade uza na ima zene njiraba kakati walwe chances atuali kurukunga ananiseka mbumba Kurani ya inanga ankate nyo Ne mungo wae, matu gamba Allah akuma Kurani, ateno yalifu dawoji kuuma, obutaji kuuma. Kurani yunayona ya yulika yulika, ati mtu limba bulimi, yutu ya mwanebi ya kutete inkanya. So ati, ulira, Kurani ya gamba bwete msurayabi na musafaya ya chinana mbili. Bwachiri wa chigambo chokuwa zikiriza nga chiba gudeko, tuja kuwa jira ye nsolo munsi. Nge yogera na mwye, ya ni mulive lesoni, anangeno jire ta unu. Uno atukutumukute ensoro una agendo jire tamungena bajira yensoro mbutuja bajira yensoro ngeba musinge yogera nabo yino ensoro uno ala agendo jire na yenga tebaina kiri analysis about the beast wakalake da account wako tebaina kiri information about the beast tebaina kakati bino bible yabimwebye yawulide chokola Qur'an tisola jitunilako tasa jimilirako kutegera moyo mutukuvu Kutegera nkola za moyo mutukuvu kutegera who is the Holy Spirit kubanga bamaliza bakaya te moyo mutukuvu ye malaika Jibril ate Jibril tumusangira muri yadi soli na 10:88 ngembwe mugoba moyo mutukuvu ya moyo mugoba hebi tungebyo kati bamaliriza bakonfusing za abantu ne bali ba abantu ne bakwatira abantu mu kintu ne wallahi takbir Allahu akbar inna dina inda al-islam wa ma ikhtalafa alladhina utul kitaba illa ba'di ma ja'ahum al-anime ne bali okaba beera wa shahida Allahu wa anahu la ilaha illa Allah wa ismi ne bakubirawo ha wali malaika tuwaulu al-anime qa'iman bi qisti la ilaha illa wal aziz al-hakim wallahi inna dina inda al-islam Nenga malaka Jibrilu mwemba ya mugoba embwa mujibrilu yaleta obaka ku Muhammad embwa ya mugoba kati olako olwa baya yalese obaka ya delay ngo obaka tebwaddayo ekine munyisa Qur'an kama musoti ma ali ya nsavu aya ya kutano mbu malaika batukewa Allah ngawa mbu olunaku lumu luli mwe myaka emitwale 5 mbu malaika kutukewa Allah tukira myaka emitwale 5 obusira muli mu myaka 12:5 esaba zino kati malaika amakuru malaika Muhammad kuchanga afa malaika yatwala maule ga Muhammad okufewa Allah tanna tuka kubanga tukira myaka mitwale echi amakune ala tamayiti Muhammad yafa bizibu byokka katika kuyambe muislamu Bible esome subject moyo mtukufu Holy Spirit yaliwo okubakulubelebele muzasire watuli waliwa abantu abauli yabino ne baseka ne kwapi sesa kutoiza kungamba Mbu malaika Jibrilu ye moyo mtukufu. At the same time olesebu inonga Jibrilu ye mbwe mugoba. Ani ati moyo mtukufu ye mbwe mugoba. Second point notu gama ati malaika wali nyewa Allah mulina kulumwe miaka mitwale 5. Amakulu malaika atwala information nti Allah Muhammad yafa. Ajitwale wa Allah tanna tuka muli 10:12. Kakati awe bintu bizibu nyao ba. Kulira Bible esome sabatu lwebere sule mulu nyirirwa ku lwa kubiri. Esi ali jerere nga yetabudde tabudde ne kizikiza. Chali kunguru kubuziwa. Omoyo kwa katona ni kumamira kunguru kumazi. From Genesis, omoyo wa mkama ya liwo. Katina wanu wakuru mungulize. Butuwa gara kumoyo mtukufu wanu wakuru. Omoyo mtukufu ya liwo from the beginning. Na ye, nasome sakuwa unebaga chomoyo mtukufu. Alina amanya agenja uro.
waliwo omu ojja okumusanga ayitibwa omwoyo wa Mukama, waliwo ojja okumusanga ng'ayitibwa omwoyo w'obulamu, waliwo ojja omusanga ng'ayitibwa omwoyo omutukuvu, waliwo ojja omuyitanga waliwo ojja omusanga ng'ayitibwa omwoyo w'amazima, waliwo ojja omusanga ng'ayitibwa omwoyo omubeezi, waliwo ojja okumusanga ng'ayitibwa omubeezi the comforter and okay the comforter omubeezi. Kati ayina amannya mangi, kati mundagaana enkadde omwoyo omutukuvu yaliwo naye njawulo weeri mu ndagaano empya nti omwoyo omutukuvu kati ali open for everyone who believe Jesus Christ. Naye mu ndagaano enkadde omwoyo omutukuvu teyaliwo buli muntu naye nga yaliwo yaliwo but he was not for everyone. Teyaliwo buli muntu kyovalaba abantu abamu bamuyina kangu ekyokulabirako bosoma ekyabalamuzi essuula ya 14 olunyi lw'19 Bayibuli egamba nti awo omwoyo gwa Mukama ne gumuggyako n'amaanyi. Nti omwoyo gwa Mukama ne gujjako ani? Ku Samusoni n'amaanyi. Omwoyo omutukuvu mu ndagaano enkadde yaliyo naye Bayibuli egamba nti omwoyo gwa Mukama ne gujja ku Samusoni. Kitegeeza nti mu ndagaano enkadde waliwo abantu abamu abaalaba ku mwoyo wa Mukama yabajjangako. Waliwo specific people, specific figures ezaalaba ku mwoyo wa Mukama, omwoyo wa Mukama yajjanga kubo. Mu ndagaano kyovalaba mu Yoweri essuula 2 olunyiriri Yoweri essuula 2 olunyiriri olw'abirimu 8 Bayibuli kati awo olulituuka oluvannyuma ndifuka omwoyo gwange ku bonna abalina omubiri kale batabani bammwe ne bawala bammwe baliragula, abakadde bammwe baliroota ebirooto, abalenzi bammwe baliraba okwolesebwa. Nti awo olulituuka oluvannyuma ndifuka omwoyo kwabo bonna abalina omubiri. Amakulu omwoyo yaliwo naye teyaliwo abuli alina omubiri. Amakulu yaliwo but he was not for everyone. Oba kategerekese bulungi, waliwo abantu abamu abaafuna omwoyo wa Mukama in the Old Testament but he was not for everyone. Obunabbi ne bujja nga katulaga nti kati ekiseera kigenda kutuuka muteekewo nga wa buli muntu era Mukama olw'ekisa kye kubanga yasuubiza ne kimala ne kituukirira. Bwekyamala ne kituukirira bwewetegereza ebyawandiikibwa kati Yesu alanga kangulaga wano mukalo y'abatume essuula 2 olunyiriri lwa 19 kave 17 olulituuka mu nnaku ez'oluvannyuma bayogera Mukama Katonda ndifuka omwoyo gwange ku balina omubiri bonna. Omwoyo wa Mukama olwatandise okujja essuula emu yabikola y'abatume essuula 2 olunyiriri lwa 38 gulira abalina omubiri bwetufunamu omwoyo omutukuvu olwaleero kati waali is available for everyone who believe Jesus Christ. Bikola y'abatume essuula 2 olunyiriri lwa 38 awo Peetero n'abagamba nti mwenenye mubatizibwe buli muntu mumwe okuyingira mu linnya lya Yesu Kristo okuggibwako ebibi byammwe munaaweebwa ekirabo bwe mwoyo omutukuvu. Kati omwoyo waali to ever believe Jesus Christ. Era bw'oba oyagala nawe okufuna ku mwoyo omutukuvu, bw'oba oyagala okunyumira ku mwoyo omutukuvu, bw'oba oyagala because the Bible says he will guide you in all truth. Anaabalungamyanga mu mazima gonna, anaababuliranga ebigenda okujja, oyo anaatoolanga ku byange. If you want to be guided by the Holy Spirit, you have to accept Jesus Christ. The first qualifications of enjoying the experience or to see the experience of the Holy Spirit is to be born again. The first qualification. Eyokubeera ng'otegera ku mwoyo omutukuvu, omanya ku mwoyo omutukuvu, olega ku mwoyo omutukuvu, otegera ku mwoyo omutukuvu, owulira ku mwoyo omutukuvu, omanya mwoyo omutukuvu, the first step is to be born again. Kulokoka. Petro kyabagambye nti mwenenye mubatizibwe buli muntu mumwe okuyingira mu linnya lya Yesu Kristo okuggibwako ebibi byammwe munaaweebwa ekirabo ye mwoyo omutukuvu. Akategerekese bulungi. So Holy Spirit now is available to ever who believe Jesus. So Yesu kye yali alanga nti nongenda mutuma yali alanga kino nti agenda kubaawo eri buli muntu yenna amukkiriza akkiriza erinnya lye. Amakulu katakyali wa muntu omu, takyali wa pasita yekka, takyali wa nabbi yekka, wabula kati yafuuka available eri abo bonna abalina omubiri abakkiriza Yesu Kristo. Ako kategerekese bulungi. Ne zireeta Muhammad najja ng'ayogera ebintu ebitakwatagana. Kamalirize. Kamaze kuba kijja bayisa wiwe siboogerako. Abantu abaagala nnyo boogerako bambi. Era kati bwe siboogerako bajja kunyiira. Yali musumba abadde atya. Leero tatuwogeddeeko. Bassebo ne bannyabo abayisiraamu nsaasire obasembeyo kabadde kakodyo. Kamboogereko nammwe. Muhammad ajja ne Jibuliiru.
kati obuzibwe bwali nti mwagala okuleeta ebintu by'obusiraamu bidireeti nga kubya omukristaayo newankubadde ng'ekintu kyemukola tekisoboka. It is like kwata oyiro n'omugatta n'amata tebisoboka. There is no collab awo, tewali collab awo. Odira amata ate ogagattemu oyiro ebyo oyinza obifuma n'ebijja n'olya n'oba n'onywa. It is impossible, tekisoboka. Ebintu byammwe mugezezaako bikukutirizeeno kyobola batwogera ku Mwoyo Mutukuvu, naffe tumuyina ekibuuzo, Omwoyo Mutukuvu ewammwe akola ng'ani, akola ki? Kubanga mutugamba Jibuliiru ye Mwoyo Mutukuvu. Ekibuuzo, bw'abanga Jibuliiru ye Mwoyo Mutukuvu olwaleero nga mutugambye nti Jibuliiru omulimu gwe gwakuleeta bubaka, ng'obubaka bwe yasemba okuleeta bwali bwa Muhammadi, amakulu katakyaleeta bubaka, kati kitegeeza Omwoyo Mutukuvu mu busiraamu yeebase takyalina mulimu, buli mbaago mugyako takyalina. Naye ate ffe waffe Bayibuli kati anaabalungamyanga, it is continuous, anaabalungamyanga mu mazima gonna, anaabalungamyanga. Tekiiko nti yabalungamyanga oba ajja balungamyako wiiki emu, anaabalungamyanga. So Omwoyo Mutukuvu ffe tumumanyi, ffe abalokole, ffe abakristaayo, ffe tumanyi Mwoyo Mutukuvu. Kyobala Quran wulira bwegamba ku Mwoyo Mutukuvu kamalirize. Omwoyo Mutukuvu Quran emwogerako bweti, egamba mu sura ya 26 aya ya 19 mumeka musatu, egamba bweti, egamba nazala bihi ruhul amin, nti yakkanayo Mwoyo Mutukuvu mu bracket malaika Jibuliiru, mu Mwoyo Mutukuvu ye malaika Jibuliiru. Kandeta obujulizi obulala okuva mu sanaali ya 16, sanaali ya 16 aya ya 12, kul nazalahu ruhul qudus min rabbika bil haqq yuthabita alladhina amanu wa huda wa bushra lil muslimina. Gamba nti yajisa Quran Mwoyo Mutukuvu mu bulaketi malaika Jibuliiru. Ene kijeo bulungi kubanga ni mulwala mu mwekiri nti ruhul qudus Mwoyo Mutukuvu mulwala bamuyita ruhul qudus, mu luswahili basobola muyita ruhu takatifu, osobola muyita Omwoyo Mutukuvu mu luganda, wulira mu luzungu holy spirit. Kati wano Quran yetugambye mu Mwoyo Mutukuvu ye malaika Jibuliiru, naye bwe twetegereza ebiwandiiko Mwoyo Mutukuvu tasobola kubeera malaika Jibuliiru. Era njagala maliriza vidiyo eno ey'olwaleero ng'ambalaga nti mu busiraamu teri Mwoyo Mutukuvu, era temulina abalungamya. Bye mukola mubikola nga mmwe kusinziira ku lizoningi yammwe bye mwasoma obusiraamu, naye you are not inspired and you are not guided. Bye mukola bajajja bammwe kyokola bamuyine sale ddingana, because you are not led by the spirit of God. There is no Holy Spirit in Islam. Kankuwa chokula bilako. But tusoma Quran tuzula nti ate Mwoyo Mutukuvu si malaika Jibuliiru. Musoti maali jia nsambu nekajema soma malilize nesule eche na mwomu sambu. Soti maali jia nsambu aya ya kuna egambe bigambo vili, egama nti taalujul malaika tuwa ruhu ilaihi fi yaumi kana meqdarahu 50 halafa sanat. Intipa malaika ne Mwoyo, ulira taalujuri malaika tuwa ruhu bamalaika ne Mwoyo amakuru bamalaika baba balala ne Mwoyo mulala. Kati gobongama ati ate malaika ye Mwoyo Mutukuvu obonimba. Taalujuri malaika tuwa ruhu bamalaika balinya ne Mwoyo, Mwoyo mulala bamalaika balala. Kati malaika Jibuliiru, malaika Jibuliiru ate Mwoyo Mutukuvu, ebyo bibiri byawukana matana oyiro. Jibuliiru oyiro, Mwoyo Mutukuvu mata, kati byawo bwana tubina ebyo kwataganira. Musura ya kyenda musanvu yine egenda kikuletera bulungi okiwulire. Sura ya kyenda musanvu egamba bweti, aya ya kumeka ya ku kambe na kwesoka, inna anzalinahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatil qadr. Ebyo sija bifunwa kanzifunu leno laylatil qadr khayrun min alfi shahr, kanzifunu ya kuna ulira tanazzalu limalaikatu wa ruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Nti bamalaika bakka ne Mwoyo Mutukuvu, ulile nekiresi, bamalaika bakka ne Mwoyo Mutukuvu kankulage kati kandete. I want to illustrate something, ulira bamalaika bakka ne Mwoyo Mutukuvu, Mwoyo Mutukuvu uno bamalaika babano, kati bamalaika tebaba Mwoyo Mutukuvu, ne Mwoyo Mutukuvu taba malaika. Kati musiraamu abadda gubadde balima nti malaika Jibuliiru ye Mwoyo Mutukuvu, oboga samata ne oyiro oyagala limba bantu nti kati ofumbye obuugi, olimba obudde buba buugi bya kiyayi. Mwoyo Mutukuvu mulala
ne malaika Jibuliru mulala. Bible kyesomesa mu Luka sura emu olunyiro lwa 26 nokkirira wansi. Bible egamba nti malaika n'atumibwa eri Maliyamu. Bible egamba nti malaika n'agamba Maliyamu nti omwoyo omutukuvu ali kujjira. Anajjira malaika, omwoyo omutukuvu ng'anayogera malaika Gabudyeri. Gabudyeri agamba nti omwoyo omutukuvu ali kujjira, taga nti ngenda kujjira, because malaika Gabudyeri is not the Holy Spirit, and the Holy Spirit is not malaika Gabudyeri or angel Gabudyeri. So ebyo bakulima mu malaika Jibuliru ye mwoyo omutukuvu bwali bulimba. Mu busiraamu teri mwoyo omutukuvu, Jibuliru mulala ne mwoyo omutukuvu mulala. Basebo ne banyabo mbagala nnyo, nabadde manyi tinakose na kikatano oba kumi, naye obudde bwe butwe butambudde. Mukama abadde agadde tuyiseewo ensonga eyo yonna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Seyalinga likinga subscribinga, ate Mukama akwongera omukisa, yongera supporting omulimu guno. Bino ebigambo leka bitegeerwe, bannaffe baalimbibwa, bamuzeeyi baalimbibwa, leka tubabuuse ng'omulembe guno. Mukama atuwadde ekisa, leka tubabuuse baako ky'oyimirira nakyo, omulimu guno ogende mu maaso. Ebyetaago bingi nnyo, osobola oyimirira ne kyonna ky'osobodde, omulimu ne gutambula. Essimu zange mweziri, bw'oba ojaga dos, you can comment nogati namba yo n'ogifuna. Mukama gw'omukisa, nkwagala nnyo, tusinkane next time. God bless you, love you.